Chari kusalamu TV otimbo lwe mirembe programu omukeze nsonga mu nsonga olunaku olwaleero. Munaffe tukwaniriza mu budde buno. Obudde si bwe buli awo obubi, si bwe buli awo bulungi ennyo naye nga butambula. Ensonga enkulu era eri mu ddiiro munaffe ya omulabe gwetwalumbwa omutendera ogwokubiri. Wetuogerera nno ensi ezimu ziri ku mitendera waliwo abali ku gwokuna, waliwo abanaffe abali ku gwokusatu naffe tuli ku gwakubiri. Ogwokubiri guno endaba mugiraba enjola gye guyodde. Abakulembeze ng'abakulembeze naddala mu bitundu eby'enjawulo balina emirimu gye baalina okukola okutuusa ku bantu ekimu mu buweereza obwalina okukulembera oba okubeera obwokubiri. Kwali kulabula bantu. Endwadde zonna ezizze zirumba Uganda, enkambwe muko, mulimu ezizze ziyambibwako abakulembeze, abamu ku bannabyabufuzi, ne bakkirira mu byalo byaffe eyo gye tuli okutusomesaako. Olwaleero tugenda kutunula ku bakulembeze bongabo. Enkwata gye bakuttemu ekirwadde kino kirumiima mawuggwe namuzisa COVID-19. Emabegako awo endwadde ezizze zibeera mu bantu eyebbalibbali abakungu abamagombolola abakungu abazi disitulikiti abakungu abazi LOC okuva ku zi LOC 1 balina emirimu gyabwe gye balina okukola okusobozesa abantu okumanya obulabe bw'ekintu ekyo. Obulwadde buno obwa COVID buyinza okubanga bannayuganda naddala abali mu bukulembeze nabo engeri gye bataabutegeera bwagwawo kivandulo yinza okuba tebalina kyamaanyi nnyo kye baategeezeza bannayuganda. Obulwadde buno bwasooka ottulumba ne tujja tubaamu n'ebyobufuzi makkati awo ate ne tugattako ebigambo ne gujabagira ng'omunafu azadde kaliira. Olwaleero tuli ku mutendera ogwokubiri. Butuvuga sipiidi kuba enfa y'abantu ya ku mutendera gwa waggulu tetwagirowoozaako. Amalwaliro gajjudde ku makyawo tubaye tukeberanga kiri enamboole bagamba nti embeera mbi banaatera obbaga nti obuwooteeri akalinaanyeewo tulabe bano banaffe abakiraanuza banaatuyamba ne batuwa bisaawe tuteekemu abalwadde. Nina meeya wa Kira munisipalite omulangira aba mulangira Mutebi Julius mwali msajja wa Kabaka butugenda okwaya mtu labaye nkwata bonga abakulembeze gye bakutemu ekirwadde kino ekitali kyangu kwaniriza mayor so bunange bwenti obulamu bulungi bulamu kasitoba ngo kyassa ewe bulamu nsaba mbulize kwatulaba tuyongere abatulaba bantu alo mukisa guno okubala musaako bannayuganda mwenna abalabi ba Salamu TV banakira mu ngeri enjawulo abakatuwa omukisa nate okuddamu okukulembera ekitundu ekyo ekyakira njagala okubala musaako n'ekiramusa ekisinga obulungi nti assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu. Waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Nkwaniriza nnyo twasembayoluza kuba ffenna wano era nsuubira nzijjukira nti COVID yaliwo. Kitufu. Yaliwo. Kitufu. Yaliwo. Kululi njagala tutunule mungo fubu tukira dale uwo ekira. Tulabe ensobi wezaakolerwamuko ne wano bwe mwetegese. Kuba kuluno tumaze ne COVID omwaka. Tugenda mu mulamba kitundu. Mwetegese mutya. Muyise muki. Bye muyisemu kululi nga atugwiridde obugwizi. Ebyobufuzi tebibanga ate byabika. Ekintu kino ne kisajjuka. Ekyamazima bw'oba otunuulidde omulundi guli nti COVID yali yakatugwako bugwi nga kipya teryamutegeera kumpi ne bwe yali akwatamu n'omuntu okuba nti baasobola okujjanjabibwa oba bayinza kujjanjabibwa atya twali tetubimanyi. Obubonero nga tulwanira bulwaniro oba bwe buno oba bwe buli. Buli kimu tugezaako bugeza. Naye ate enkola eyakwatibwa yali nnungi nze mukulaba okwange bino bye nkubuulira birowoozo byange
ne mu kifo kye nalimu eky'obukulembeze kubanga kye kimu n'olwaliro kye ndimu. Yes. Naye nze ku lwange ndaba nti omulundi guli twakola bulungi okusinga omulundi guno. Ku mulundi guli biki bye twakola meya mwe ng'abakulembeze mwakola biki? Omulundi guli njagala okusiima pulezidenti n'abaweebwa ab'amagezi. Basalawo mangu wabeerewo lockdowni. Lockdowni eyo amawanga gali amalala ganafa gatulinaanye ate gakosebwa. Baakosebwa nnyo tusinga. Baakosebwa nnyo mu kiwende ekyo kyakosebwa nnyo baakosebwa nnyo okutusingako. Naye wano ne kirabika nti tekyasajjuka nnyo. Ekyokubiri ng'oggyeko lockdowni waaliwo enteekateeka. Eyokuliisa ku muntu owa bulijjo. Gw'osindi senti ddayo ekobeere. Atafuna musaala. Emmere ya leero. Emmere ey'olwaleero anoonya. Ate nga gavumenti mu kiseera ekyo wali ogisaasira. Tekintu kyali kiguddewo bugwi. Tekitegeera. Tekitegeerekeka. Ne sente z'alina okuwa mmantibwa okuva mu direkishoni zonna okulaba nti ziteekebwawo. Omuntu owa bulijjo. Ng'oggyeko ow'omusaala kuba ow'omusaala ne bw'omusibira eka. Gyasigala gujja. Ng'asatu mu lumu. Gugwako. Omusaala gwe guba guzze. Era asobola okugenda ku kaduuka akali okumpi n'agulayo emmere. So omuntu ow'omusaala kiba kukyusa mpisa ye yakusaasaanyamu ki? Sente. Ekyo kye kyaliwo mu biseera ebyo. Yeah. Gavumenti era n'enfuba nnyo okuyigiriza abantu eky'okukola. Munaabe engalo mukolebwe muti mukolebwe muti. Fe gavumenti ez'ebitundu ezituukirwako omuntu ono wa bulijjo. Kuba omuntu wa bulijjo talina ssimu ya pulezidenti. Omuntu wa bulijjo talina ssimu ya prime minister. Aina ya meya. Aina ya meya, aina ya kansala. Yes. Maybe ekinene ennyo wa RDC. Nene RDC tabatagirina. Ne ya town clerk abatagirina. RDC ejambi okwerinda naye iyo meya. Eyo yo. Agwiriddwako ekizibu kyonna. Obalemeddwa kusasula fees. Oba mukyala bamulemedde mu ddwaliro nga yazadde alina ssimu yo kubanga gwe yalonda bali talina gwe yalonda. Yatumagwe. Kakati mu kiseera ekyo waliwo ku sente zaatuweerezebwanga. Era nga gavumenti etukubiriza buli bamu kumutendera bakole task force, COVID-19 task force. Zetwakola. Era COVID task force ezezo zaalingako akasente ketuwa abantu. Nti abeero si mugula amanda mugase mizindaalo. Bakansala mugula amanda mutambuleko ku byalo byammwe. Bakansala sente zino tugulemu masks muzigabe ku byalo. Tuwandikira amakampuni agali mu bitundu byaffe gatuwe ku buyambi. Era nebaza amakampuni ag'omukira munisipaliti gatuwe ebintu. Gakuyambako. Gatuwe ebintu, gatuwe emmere, gatuwe obuwunga, gatuwe omuceere, gatuwe ebyuma ebikozesebwa, gatuwa sanitizers. Kiraye mu ku munisipalities ezirina amafactory amakolero. N'abantu sekinnoomuddala basobola okweyamba abaatuwa ebintu. Yes. N'olwekyo baatuwa ebintu. Era ebintu ebyo ne tubigaba bulungi mu kiseera ekyo ne biyamba ku bantu. Akawunga kakerewa naye kayamba ku muntu owa bulijjo. Omuggalo ogwo gwali serious. Gwali serious. N'ebyaweebwayo byaweebwayo era nebikola. Nebikola. Ebyawaffe soogerera bya central government. Tuli wammwe. Tuli waffe kiba. Ebyawaffe byakola. N'olwekyo ku mulundi ogwo nze njagala okwebaza. Naye omulundi guno ate gutusanze tuli beebafu nnyo. Ekintu meya ekize ne kimalawo omwaka. Yes. Kululi kyaggwira mu lunaku lumu nga totegedde gye kivudde n'okikola ne kibeera bulungi nga gwe bw'okyogeddeko. Yes. Ku mulundi guno tubadde nakyo twakimanyiira, twakivaako, twakola ki? Tuyina obunafu fenna naye ng'ate gavumenti yaffe eyasinga ate ku luno okubeera ennafu era ekyali nnafu mu kulwanyisa COVID. Era nazina ddakika. Kati ennaku zino ana mu ebbiri. Yeah. Ate nno ssa ana mu ebbiri kuba waliwo ze twasooka. Ensonga z'abaluma nnyo. Ne tumala ne tugamba nti nze ku lwange lockdown yali okay. Ensibyambi yedibya mutebi. Yes. Lockdown yali okay kubanga abantu ekituufu bafa.
mukiseera kino n'okusinga omulundi guli guli oyinza n'okugandi lockdown yali n'okwetaagisa teyeetaagisa maybe bwe oyinza okugamba naye ate ku luno lockdown ebadde ekola ki yeetaagisa nnyo naye engeri kigezeemu bye yali enzibu nti president bwe yagamba nti abaana baddeyo ku masomero yes abantu ne bazzaayo abaana baayo busente baba baakabazzaayo ne bagamba amasomero agamu nti wagenda kumakingirwayo bibuuzo ne bakomawo omuntu yakanoonya yakava mu lockdown yes anoonyeza sente yakazisaayo ate kati bakoze ki bafunye ebiragiro ebijja ezo sente zikoze ki nezifa potea zonna za mirundi nne ebiri kuba zizi bali bakaziteeka ebyokumakinga ebibuuzo n'ebirala ne bijja abaana ne baddeeka kati ate mukuddayo abamu babadde bakasasula sente ng'azisasudde abaana baddayo lwa mukaaga asasudde Friday Aliyokamuzeyo kusana. Yes. Kati ezo sende zaakola ki? Potea. Zona zaagenda. Ata abaana eddakiika y'emu ne babakomyawo mu community. Ne babazza mu community. N'abaana bennyini ne baleeta obulwadde ate okubuzza mbazadde baabwe. Era famire ezimu zikaaba abaana baabwe bakoze. Baana be baabasiiga. Kati njanjijje mu gwe mmeeya. Abaana okudde eka. Nako kwaleeta obulwadde mu maka mangi. Mulimu n'abaana abaafa. Ne bafa ne bagenda. O ensasana y'obulwadde mu bitundu eby'enjawulo ate yava ku baana mu bitundu eby'enjawulo ne baddayo ne basiiga famire yonna kyandibadde kitya mmeeya abaana bano bwe baali bagenda ku masomero yes community ye yali egenze mu masomero oba bandigifunidde ngeri gy'ekeberebwa nga tennava ku masomero ate kuddaka so omukulu yandigambye nti mubeereeyo babajjanjabire fenna nga buli bamu gye baali gye twandisoose netusigala omu n'asigala waali ne tusooka ne tukeberebwa naye olaba nti n'olwaleero abantu tebannakeberebwa majorita y'abantu abangi maybe abakebeddwa bayinza okuba nga baabasobola kubakali okukebera mitwalo giringa 23 kati abaakakeberebwa batono nnyo naye ate nga mulimu abalwadde abakubwa empiso olwaleero egema nga mulwadde naye ne bagattako empiso kubanga gy'ogenda tebakebera kati naddala fe amalwaliro agavumenti tebasooka kkebera ate bakugema ki bagema bugemi kati okugema nakwo n'olaba nti gavumenti yalina ebbanga ddene wakati wa bulwadde buli lwe bwajjira mu gwokusatu ne buluma abantu abo then ne busiriikirira enteekateeka eby'eddagala yandibaddewo either okukebera oba okugema mwali bize mu byobufuzi awo anti naye ebyobufuzi waliwo we byagambirwa nti biyimirire ne bagamba nti ate biyimirira lwa lockdown lwaki nti tubiyimirire olwa covid nti abantu balina okulonda era kumpi awo covid alinga eyassibwa ku mpagi n'ayimirira buli kimu nekigenda mu maaso ekyo nno nakyo kyatuleetera obuzibu bw'amaanyi kubanga obulwadde bwasigala butambula mwabupozinga ne mubuteeka wali ne tukola ebyaffe ebyobufuzi nebyo ne bireeta obulwadde bungi nnyo okubeera nti bwasigala bukola ki butambula n'eriiso lya gavumenti naffe abantu ne tulijja ku ki ku bulwadde ne tuddambya ki byobufuzi ate era tetubimaze n'olwaleero paliyamenti ey'abantu ebitaano era awo ebadde etuula eronda sipiika bamaze essaawa kumpi 12 mu kizimbe ekimu ebyobufuzi byo nga biringa byakufa na kuwona birina okugenda mu ki mu maaso oba waliwo ekirwadde oba waliwo ekirwadde oba tewali ebyo bye bituleetedde obulwadde wano okweyongera okukola ki ekintu ekirala kati bwe ntunuulira enkwata gye tukuttemu ngamba okugema okugema kuno okuliwokati ate tekuliiwo kati kuba eddagala lyajja naye terituukanga kati in the meantime tewali kiriwo kati tewaliwo kitambula ku luli olugema olusooka lyajja ne mulifuna era ne bagema luno olwokubiri luli lutya waliwo eddala eryajjaawo kuba waliwo doozi eyasooka abafuna doozi eyasooka kati eriyo ababanja doozi ey'okubiri kakati erijja tekuliiko lyabalala ate lyakumalayo doozi gyaki eyokubiri mostly kitegeeza nti bwe bagema olugema olusooka kati lino lye baleeta lisookera ku doozi ey'okubiri okujjuliriza n'abalala oba oli awo ab'enkizi ennyo naye nze bwe ntunuulira ewange ekira
Nina abantu kati abawere emitwala 5. Oina abantu emitwala 5. 5. Nebo mbuza ntu akagema bameka mudwaliro lya fe. Akagema bameka. Tebasuka 10. Ku mitwala 5. Ku mitwala 5. Ngogemye ko 10. 10. Muli kuchyolo. Abo betwakagema. Ataba mu ba dosage emwemu. Kati mbulira dalo bulwadde tubukwasizza maanyi. Tetufunangayo sente yadde y'10 okuva mu central government. Etuyambako ba VHT bana abali kubya. Jukira buno bulwadde tebwetaaga ate fenna fenna kuddayo mu bantu genda ne tutambula. Kubanga ate lotubutwala obukola ki? Yes. Kubusiiga abantu. Kakati mu mbeere tetufunanga yadde omunwe gwe nusu okujja nga bannaye baazifuna abalala. Ne tetufunanga ku buyambi buva mu central government. Bujja butuyambeko nga gavumenti ez'ebitundu. Tulina obutale. Ebintu bino jukira tebiri mu bajeti zaffe. Tulina obutale. Yes. Tulina abantu we basisinkana. Mm. Webakya asisinkana mbungi nga fenga fenga gavumenti eriroko twanditaddeyo amazzi. Kuba butale tebulina bajeti za amazzi. Ni lwaki? Tebulina bajeti za sanitizer akatale. Tetukatunulira nnyo kawoza mu sente za kukola magoba. Tukatunulira kuba nti kasobola okugenda mu abantu baffe ne bafuna mu service kamo of service delivery dani kakunganya mu sente era situina katale ekira ketujja mu sente nti sente zizino zijja mu nsawo ya kira ziwera nyingi tutunulira nnyo nti kandi bade kasobola okwe sustaininga naye ke sustaining okweyimirizaawo mu mbeera eri eya bulijjo eteri eya COVID jukire eya COVID amazzi ge banaabagokka mu ngalo. Yingira fuluma, yingira fuluma buli ayingira mukatale. I know kunaba. Oseko sanitizer. Tazini cheap. Kati zali nya ne bay. Yes. Ezuna zo zili yao. Tetusobola kola ki? Tetusobola nga mayor sobola genda mukatale. Wemanyi nti abantu bange basinkana nao publicly. Nga beyo ku masks. Luli no government yatuwa ku masks. Luli baba wayo ko. Ya dezali nga tsinyangu kusiza mbobo omuntu nga toli wa amanyi. Yalinga ki? Diba walida wake. Masiki. Asajja bandu bandu. Zebaba wate muavu mamu. Tuwazi tuwala. Tuzigabida abantu. Na hiyo hizo kutasanga yomu ntule iraji ambala. Nduwaji. Taita mumuka. Masiki, masiki sinyangu hiyo naturally kuambala. Uwange yetu. Na dalanga fe. Abama njira munsiza fe zino kutambulanga. Yes. You walk freely, atmosphere is free. Tu yiganjige. Kakati, eri edinge chiwawati, de kuata waneti. Nezivomumwa. Kuzi, I don't have time to joke. Ena katitochi azisanga, katituli kubuno buno. Bunonga kano, kuwa kaita muko kumpio. Bulukumi. Na yese buna guwe musoro mulala. O, wa musoro. Na ya, si sobulamu. Tasa mkono. Kakati awe tulina hichi, it's very worrying. Okubanti, elio. Okwe mlimu ogo kugema. Kakati ateno jo ulidaba sawu bafabawa. Nidaba Afrika tulingaba akulimirwa. Najja ku TV wa ku radio. Yes. Na gamba abantu, banna feruliche tuwa igamwe chilala. Nti banna fabanja abage na marwalido. Bafa. Abanji. Abasinga. Abage na marwalilo. Bafa. Kubanga, omuntu bamutwala nga marwalilo gafegali understaffed. Abakozi batono. Kakati, bakujanga kwa omuntu ndio ono mulwadde wa COVID. Era abalwadde ba COVID tuleme kuba gambanga bakokolo. Okubewala. Okubabola. Okubabola. Lulibu echari. Ngalinga wa kokolo. Nebamu tekeyo. Nebamu sindi kile mmele. Nebamu sindi. Nenge mmele webajireta. Ngabo manyi na abasawo baffe bakoowa na dala masawo malwaliro ga government ngagamba muteekaawo kati emmere enegenda okuvawa neemutuukeko ayi akuba simu olumu takyasobola nakukuba simu egenda okuvawa neemutuukeko nga yawoze so nga akawuka kali ekikatta bugumu kamifo ky'okulya ebyokya ajja binyogoka agenda n'okubituukako nga takyasobola kubirya. Naye abantu baffe mu butetenkanya bwabwe n'okudda emabega ku bajjajjaffe bye baakozesanga ku lubyamira kubanga ono alinga lubyamira beekozeemu baanoonyeza ebiddagala bajjajjaffe bye baakozesanga ate baawonanga babinywanga ne bawona olwaleero omusawo ekifo ky'okugamba nti
kale bwe muba munywe ebiragala bya mwebyo munywe in moderation nga mwegerera yandi tuwadde kipimo kyetuyina kunywa handi boba weyoteza leka kweyoteza buli lunaku nacho kiina side effect malange naku bbiri weyoteze abasawo bakoze ogwo yes naye nga bwokozesa n'eddwaliro erya feriyaki eryeddwaliro ebyo byebiyambye abantu fa abalwaddeko naye oli bwakugandi ebyo tobikozesa abikuba nenga taina na ddagala lyako wabombuza ndi nkozesa eddagala kine ddagala lyako watolerina abantu bali balwanira oxygen ewaffe kyenkugamba muziroko government nti tetuyambiddwa kusobola kuyamba muntu wa wansi amalwaliro ag'ekira omusawo taina mask yengo omusawo taina anything kiri protective bannaabwe balwadde abasawo ate n'abalwadde mu maka gaabwe gye bazze okwejjanjaba tetubawadde eddagala tetubayambye kuba naffe tetukola ki tetulina kati mbuliro musawo bana abasawo abalala banajjane bajjanjaba abantu alabe ekigudde ku munne webale nnyo sigendeyo alabe ekigudde ku munne lwakwata ina protective gear avudde kya protective gear agenze kuwoli alwadde tumuyambye nga government ye gyakolera tetumuyambye kubanga gye twali mugenti genda kino batuganda mugambe kozesa ddagala amala agenze ku oxygen amala ayitiddeyo kugama nabadde tannabakuloze wanti anagenda ku oxygen asobola kugendayo olwo kuba nti pressure 80 kyekyo kye bamugamba nti kyalina okukola ki kyalina okugendako naye gwe bwoba wano nga wano we mukolera wano nga temulina protective gear oli ku risk ya kufuna bulwadde obwo obulwadde obwo bwobufuna tolina sente yonna ejja kuva mu gavumenti yeyekira gy'obadde okola gw'ojja n'okola n'ojjanjaba abalala gwe n'osaayo obulamu bwo sirinnyayo kakati tukituuse naka abasawo baffe malwaliro badduka ate tojja mukaka bayita mu buzibu okutambula obutambuzi okutuuka waakolere ku ddwaliro nasi okutuukayo kizibu okudde wuwe kizibu jjajja lutalo agenda mu kufa kakati ne bamala ebintu ebimu twogera ne balooza nti bya bufuzi ne tubaga nti bana temuteeka ddwaliro nambole ebya covid mu kisaawe ebyo kisaawe ekyo mukama katonda baaki tuba naye kiriko ebikulimu buli kibi gye bakiteeka bwe baleeta abaero du gye baabateeka ne bagenda bakisambasamba kyonna ekyaliko ne wooteri yaffa yaggwawo kati gye batadde covid eno gavumenti eno namuzisa ebintu byonna byeyasangawo byonna n'ebirungi bye batuwadde bitwonooneseeko bw'otuuka mu kisaawe ky'ennambole tokkiriza kyaliko ne wooteri ku side yes, ebbali wano bw'ogituukamu kati bwe batadde kampu ya covid nabagamba nga nti bana ekirinnya ekibuga ekiddiridde kavulaawo kirimu abantu bayitirivu ebweyogerere abantu bayitirivu ekireka abantu bayitirivu mu kitundu ekyo mulimu n'abakyala bannyinaffe baneekolera gyange bizinesi y'amaanyi nnyoawo eyabamalaaya so kakati abantu abalwadde buli gye bamusomba gwe basuspectinga nti alina covid bwe bamuleeta nga bateekaawo eddwaliro liiriri in the meantime nambole tebamukkiriza kuyingira kuba lya rifaro tomala gayingirayo nti olwokuba navudde egindi nina covid oba bansuspectinga okuba ne covid ende nyingira enambole nambole bakuwa rifaro ani ayinogene nambole bakuwa ng'oli mulwadde bakonfaminze bakuwa bwi rifaro n'olyokogene nambole si buli omu nti agene nambole nti buli mulwadde wa covid ajja genda nambole ayingire kakati eyo ate abantu gye bava abajjanjabi n'abalala n'abantu b'abantu abo bajja okugula ebintu mu kireka bajja okugula ebintu wano mu kavule bajja okugula ebintu ebweyogerere tojja bagaana n'obbamanya tobamanyi omuyitako buyisi covid teyeetimbye nti yeetimbye agenda okugula emicyungwa mu katale kireka azze bweyogerere mu katale ogula ebintu ne bannyinaffe bakola ne bannyinaffe basigala bakola asavinga bataano ekiro kimu ekitundu kyebweyogerere kirimu trere ezijja ezo tekyali akyekinga nakubako omulanga mu kiseera ekyo naye nga bagandooza bya bufuzi tekya avudde kenya avuddewa bagumbye mu industrial park eya kakajjo bali awo bagula abakyala bagula sigala bagula emmere
avudde n'obulwadde bwe gy'avudde yonna azze nabwawo. Ebintu ebyo babyogerako emabegakaawo. Naye lockdown eno amakulu gaayo tegaabule. Eno. Gwegenda ko ku luguudo mu nnaku ezinaddirira ebbiri esatu ennyo ojja kulaba emmotoka ezinaaba ku luguudo. Nakati nzirabako nnyingi. Abantu atera obasaasira tebalina kyakulya mu nnyumba. Meya. Siba musala nga bwe natandise bwe nakugamba. Yes, siba musala. Tebalina kyakulya. Ba mmere ya leero, ba taxi, ba boda boda. Balina okulya. Bwe bagwe kukufa COVID n'enjala ofaaki? Enjala ettira mu nnaku mmeka meya? Sooza ndoyinza okusukka ewiiki. Naku musanvu. Bwe ogenze. Naye oyinza okusigala mu nnyumba n'ogandi wane bwe naafuluma ebweru baatugaana COVID ajja tukwata. Naye ng'olina abaana wano bakaaba. Naawe enjala ekuluma. Nina ekintu kye neebuuza muli. Nti obulwadde obwali tebunnaba kutulagayo bafu. Twabuwanye ekitiibwa. Obulwadde obutulaza abafu tetubuwadde kitiibwa. Wano tukomawa. Kuba wano we nandirooza nti w'omuntu emmere muteeka eka tavaayo n'ebirala. Bagenda tuwe 10 ku ssimu. Ekkumi naye eryo lyaddi kuba kati ennaku ezaakatambula kuba gamba bali vulnerable. Vulnerable. Bamanyi bo nti be bali mu bwetaavu. Ali mu mbeera etali nnungi. Abo nno bandibadde bonna abatafuna musaala. Abatafuna musaala. Bonna. So bandibadde baabalibwa dda nti omuwendo guli. Eyo period gye tulina gye twali naye emabega ye yali ekolerwamu ebyo byonna. Omwaka gwe tumaze n'obulwadde. N'obulwadde ebyo byonna mwe byali bikolerwa. Kakati olwaleero banga nti nga mmeeya wandiika amabaluwa osabe amakampuni agali mu kitundu. Yes. Naye ani gw'okyawandiikira kati mwene embeera mwe tulina ebiri bye tuvuddemu. Katoyina nagw'osaba nakuwa kintu kyonna. Lwaki? Abantu bakooye, abantu businesses zonna ziri bubi. Zigwa era buli lunaku olukya eriyo abasenguka kati. Bavire ekibabu, babaggalawo forever. So mwaka gumugoyeza, COVID ya mugoyeza n'abanga ne kampuni. Kubanga kati, jukira nti luli rent, babagamba basasule rent yoli eyaggwa. Nga COVID waali, waliwo lockdown. Kati omuntu abadde yakete tenkanya, abamu ne busente beewola bwewole, obw'okuddamu okusuubula, n'addamu n'awaayo rent. Kati lockdown endalezi. Ne bamulokinga. Naye nze, lockdown njaniriza. Naye yajja abruptly nti omuntu yali takyasoka. Abaana b'amasomero babawayo ennaku nnya baddeyo. Abaana, ennaku nnya mu basombe mbazzeeko. Baddeyo. Naye n'ogwo muvuyo era gwali gw'amaanyi. Nalaba mukyala nakalema ku paaka awo. Nga paaka ejjudde. Naye ng'oga nti okontrolinga COVID. Tuli fenna, oli kusala mu TV olutimba olw'emirembe. Omusolo gw'amayumba gwayisibwa mu bitundu eby'enjawulo. Simanyi oba wammeeya ekira. Bwe tukomawo tugenda kutandikirawo tulabe. Tetugenda kulaba ate olutalo kafungula nkete wakati waba abanoonya omusolo mu bitundu. Kubanga license zibadde zazzeemu dda okusazibwa era abamu babadde baatandika obaggala olwa license. We tugendedde mu lockdown nga municipality amagombololo oba ebirala baatandika dda okusolooza omusolo. Ekitali kibi. Olwaleero we twogerera omusolo gw'amayumba gwatandika okusoloozebwa. Ekitali kibi ku bupangisa ogateeka omusolo gunaajabagira. Tukomewo ndi ne mmeeya Mutebi Julius, musajja wa Kabaka, mmeeya wa Kira Municipality. Nzaji Kasujja Ibrahim Ali. Good morning. Tuli fenna kyali kusalamu TV otimbo lw'emirembe programu mukezi. Ensonga mu nsonga ndi ne mmeeya wa Kira Municipality, Mutebi Julius. Zikuru wa Gabunga atenga mulangira musajja wa Kabaka yayise kaguwa n'akomawo si kaguwa kaba kaguwa nti baba bakataddewo mu kabuuke kasala n'akakutula yayingira yakomyewo mu kifo kino eky'obwa mmeeya we yali emirimu jondoza agenda kugitandika okugikakkalabya bukwakku naye mmeeya mmwe muvunaanyizibwa era ffe bwe twabeeranga wano twabanga tukubiriza abantu nti omuntu omutuufu ow'okulonda naawe n'owulira nga akulumye ennyo ye mmeeya ne kansala. Mmwe muli wakati mu bantu era mwe mutuukirwako abantu
mwe buweereza bali tubatuma kuogera ababaka ba parliament na ye omusolo ogw'amayumba gwayita yetuviiriddeko emabega kaawo nga mutandise okusoloza license wali watya wano temumanyi kuwumula mune mugandi guno mwaka omusolo tugutte tusonyiwa abantu kakati nze we nagendera ekira omusolo gw'amayumba olwedde gwaliyo we wayingirira kira municipality ngomusolo omusolo gw'amayumba gwali gutandise okusoloozebwa ekyenjawulo ekize mbanga lyembadde ekira nti ate waliwo omusolo omulala ogw'amayumba ogwa Uganda Revenue Authority ogwagattibwako oguli ogwaliwo naye nga gwonna gusoloozebwa ku nnyumba emu soko leke meya ennyumba emu n'esoloozebwa omusolo ogusukka mugumu ennyumba emu evaako omusolo ogwa property rates ffe gwe tuyita ogwa property rates ennyumba emu eyo n'evaako omusolo ogwa rental tax ogwa Uganda Revenue Authority guli gusoloozebwa ffe aba local government guno ogusoloozebwa Uganda Revenue Authority naye nga egusoloza ku nnyumba y'emu ekyo nno kyavamba naffe aba parliament be baakiyisa ababaka ba parliament ab'ekiseera ekyo be baayisa omusolo ogwo naye nga bw'oba ogwekenneenyeza alinga muntu kumuggyako musolo gwe gumu ku kintu kimu emirundi ebiri ne nzijja nti nkusaba omusolo gw'omutwe kuga nti sasulira erinnya lya Kasujja sasulire n'erya Ali omuntu omu omusolo ogwo gwa mirundi ebiri ku sente omupangisa zaakuwaza ezimu kwe kuva omusolo guli kwe kuva n'omusolo ekyo nno kibuzaabuza nnyo abantu baffe era tebakitegeerera ddala era tetumanyi lwaki paliyamenti ya Uganda waakiri ate yandikiyisa erinnya eddala neetakiyita kino gyoba service tax naye neetakiyita era property tax kubanga tetulina bwe tubyawula ng'obinnyonnyola nze waffe kira nagamba abantu baffe aba URN banenze siina bwe nnyinnyonnyola bintu bino saabisoma first of all nti nnyinnyonnyole nti omusolo guno gwawukanira ku guno naye nga guva ku kintu kye kimu mu kiseera kye kimu naye bagamba mujje mubeesomeseze omusolo gwa mirundi ebiri guva kintu kye kimu tegutegeerekeka guno gweguliwa guno gweguliwa naye nga gwonna omuntu ayina oba gukola ki ekyawukana naye nga gwa kuba eri it's double taxation ekitakkirizibwa mu mateeka ga Uganda naye baakiyisa mu paliyamenti ffe tuli baalokolo tutuukiriza butuukiriza mateeka agaakolabannaffe ge bayisa n'olwekyo abantu baffe ekintu ekyo bakibuuza ennyo ababaka ba paliyamenti kubanga ffe situlina bwe tukinnyonnyola ekirala ky'ogambye nti emisolo tegisonyiyibwa ne tugamba nti omwaka gwa COVID abaloko government meya wa Kira municipality amaduuka gona agali mu Kira tegawadde license nagenda okulanga ndaba busiru bwatandika dda ekyamazima emisolo tugyetaaga kubanga gye gikola ebintu abantu bye batusaba ate nga babitusaba baagala enguudo eza kolaasi baagala enzizi baagala amataala baagala eddagala mmalwaliro baagala amalwaliro baagala amasomero ezo zonna services tulina okukola ki tulina okuziwa ekyennaku nti ekyamazima twanditunuddemu nga gavumenti ne tugamba ebyo bibeerawo mu mbeera eya bulijjo omuntu n'amanya akola alina okusasula ki omusolo kubanga akola ate service agyetaaga security agyetaaga buli kimu akyetaaga naye ku lwa embeera gye tulimu eddinganye kati egenda kukwata myaka emeka myaka ebiri gavumenti yandibadde eddamu n'ekola assessment twandibadde tulagirwa tuddemu tukola assessment omuntu akendeezebwe ku musolo wano we mubadde mutuulira nga mmwe bamaze obbalonda mulayidde mutudde mu ntebe ne mugamba nti nedda katukole bwe tuti ekyamazima bukyanga tulondebwa
twatuuza kansa emu ye kansa yasooka banga terinnabaddene naye kansa yasooka era okusinziira ku mateeka ga pulezidenti tetulina kuddamu kutuuza kansa byayimirira byonna olwa COVID. Era naffe ne tugamba nti katutunule tulabe nti ne paliyamenti ya Uganda te kubanga etusinza abantu ffe tuli kinaana ku munisipalite eyo bamu kifo w'otuula mutuulawo kinaana tutuulawo kinaana paliyamenti ya Uganda enabi bitaano erina bitaano n'okusoba so tulowooza nti kijja kuba kya bwenkanya nga bali bakola naye nga naffe tuyina abantu be tukolera ebintu munnayuganda gwakubanja okulaba nga at least omumatiza nti w'omusolo oba towa musolo yogerera ddala ku munnakira antunuulidde Uganda nnene nnyo eyinza okutunuulira pulezidenti naye kubanga naye aliyita mu paliyamenti ye yes. Naye naffe kanso zaffe mwe tuyinza okutuulira okuleeta ebiteeso era tusaba minisita waffe owa local government honorable Rafael Majezi yazeewo yakomyewo tumuyozaayoza yes. Tumusaba tukole enteekateeka ng'ekolebwa awalala wonna esukka mu bantu abiri tusobole okutuula tuteeseze munisipalite kuba tetuyinza kubeera awo nga bye tukola si byaffe bye tukola bya munnakira ayita mu kansala awo okuteesa ayagale akole ki byebanaakola ki byayagala bamukolere so mu mbeera eyo kansala ono alina okutuula naye nga ebitaano bwe bikolebwa enteekateeka ne bituula batukkirize n'abantu ekinaana n'abantu abameka nabo batuule kasalu ba lunaku lumu gavumenti mwe katika tugamenti mwe nga mmwe ebiseera bino dirwe mutuula ne mulowooza ku muntu nti tuddiza nga saaviisi eyo si yakugamba nti tukoze oluguudo tukoze kino waliwo obwetaavu obw'okutunula mu kukendeeza ku misolo obw'okutunula ne tugamba nti twongeddemu kino dwaliro twongeddemu lino ensimbi ezo zirina kuva mu misolo oba waliwo ze mwewole bweru w'eggwanga eziyimirizaawo kira munisipalite ffe nga munisipaali ya kira tetukkirizibwa kwewola ssente nga kesisi ebwogiraba bwe yeewola ssente okuva mu World Bank yes. Ffe gavumenti yeyina otukolera enteekateeka eyo wabula tusobola okusaka obuyambi kubanga bwo tebubaako kakwakkulizo ne tugamba nti mutebi Julius asitusenga mmeeya agenze eggwanju China asaseeyo obuyambi tebuliiko bukwakkulizo ekyo tukkirizibwa okukikola era ojjukira bulungi nti nagendako omaani n'ensaka yes. Ne batuwa ebintu kumpi masomero ojjukira essomero erya Kimwanyi lye twazimba liri mu biliyoni kumpi namba buli kimu kati kyaggwa tebazituwa nti bazituwadde kubanga bwe kyamazima balina obweraliikirivu gye tuli lwakuba tugendayo mu masuuti n'amataayi naye levo y'obubbi eba mu ggwanga n'embukulembeze erina ekifaananyi ne fulaaga oba bendera gyewanika nti oli bwagenda ku intaneti n'anoonyamu n'ateekamu Uganda obubbi obwerere obulyawo zinaatuuka ngaga nti kale mwami Mutebi tugenda kuwa obuyambi oyagala buyambi ki nti ABCD nga nti kale tugenda kuwa contract eriyo ba contract eyo wamwe nti kale tuwe namba ya ba contractors nga bataano ffe tujja getting in touch tulondemu era ne bakikola era ebintu ne bituukirira wano era ne bwe baatuwa ebyokusibulukuka baali 2017 baweereza abantu baabwe wano ne tugenda nabo mu butale ne tugula emiceere ne tugula ki ne tubigaba nga weebali ne balyoka bagera naye basiimu ku mulembe guno ogwange kubikoleddwa era baagamba bajja twongera ekyo kye tutalina nnyo mu nsi yaffe wano abantu batutunuulidde nnyo ng'ababbi ate ng'era tuli babbi kuba n'okwebba twebba n'eddagala lya COVID n'eryokugema byonna olirabe bwe babikutta abantu nga babibba naye nga byabba abantu bafa naye ng'oli abibbi era agenze kukola bibi waliwo ekiri ku mitwe gy'abantu kati katono nnyo basuubiziddwa okuweebwa akasimbi kajje ku masimu mmeeya mmanyi nti gw'oli mukulembeze abantu balinze ssente ezo mmeeya abantu bagenda obbakuba emigo mwe mwennyini zinajja ge bayita ag'ennyana ganyana ganywa bamuwaga kubanga nga bwe twadde tugamba ekyamazima tuseka naye eggwanga liri bubi
abantu bafa. Ekyandi badde bino byandibadde byakolebwa dda okulaba ba vulnerable persons oba abantu ddala abeetaaga obuyambi obwo bwebalwa. Bandibadde katalisti bakola ki? Bajiina. Ennaku 82 zijja kuggwako nga bakyanoonya lisiti eyo. Tubenga abali mu comedy. Ateje kinagwera. Ngoma owulira ndi sende ezo zagenda baziwa abantu. Zajja kusimuyo ziri awo makati. Nenga kusimuyo. Ate mali sende zirarira nnyo mu mpewo. Woziwereza ku mobile money ne zigenda ku nkyamu. Zirarira awo mu bank. Zamutemere zigende wakasujja. Bwe ziba zituuse. Naye zimanyi baga nti feno twaziwereza tulaga. Ennaku zino era ebintu bya gavumenti eno banaye. Edda bwe walinga okolera gavumenti. Omwezi bwe gwabanga gunaatera okuggwako. Yeah. Nga n'ennyama ogirya ku bbucca. Weewole ennyama. Hey. Ne kati. Eno tokyagiriirako nnyama. Lwaki? Nkubuulira. Ng'okola. Abantu bangi abatukoledde emirimu tubajje mu mirimu. Kubanga jja n'akwata katende ekira. Yes. Kamiliyoni 6. Tazirina kaashi nadduka yeewole. Atekemu mu banka akole yes. Bamuwe ajeke ezize banka ajisasule ne mutamuwa kakati eyakola nga asubira sene miezi 3 zijja bwe ziba zize zijja miezi 6 waise miezi 3 yali asubira banja lirinya yali asubira interest yali erinya jeyewola so oyo obumukobyemu oyo omulimu okumukobyemu. So netenda, kakati, esente ze twasoloza nga mu mateeka, ze tuyita locally raised revenue. Zasigalanga mu banks ezekira. Era nga basayininga cheke, ne bagenda ne bazijjayo, ne bakola ekintu ekiguddewo mbagirawo ekyetaagisa, oba ebyo ebyali mu plan. Kati zikyaliyo. Olwaleero, sente ezo zonna zitujjibwako niziweerezebwa mu Ministry ya Finance. Ku consolidated account. Ziva mu kitundu mwezandi kolekti. Ezenyanya. Zigenda ate mu Ministry ya Finance. Zigenda ezobutungulu, eza trading license, yes. Eza property tax. Zetwakunganya, ngira tukyazikunganya. Yes. Bwetuzikunganya nituziweereza bannaffe mu Ministry ya Finance. Chajadi, ani akisala wecho? Chatandika wo mzee wafe chatandika 2016. 2016. Na etteeka lya local government act. Decentralization. Omuntu kitambula ne sente, you decentralize even the money. Bwe bakuwa decentralization nga tebakuwa decentralization of finances. Bwe tebakuwa decentralization. Kubanga ero inajo jogenda ngo okaba ngo simba line mu corridor okuzibanjayo kati sente ezo tubanjayo manje Ministry ya Finance atenga zamu mwe muzitadde kati nkuwe kifananyi ndi government edange ya advancing anga sente buli quarter miezi 3 ngezi baweereza nga mugenda okutandika miezi 3 ne musobolo zikozesa emirimu so mutandika miezi 3 nga sente muzirina nga weziri kakati bwe tuba tuyina omukisa mu kubanja okw'amaanyi ennyo zijja emyezi 3 giweddeko. Kakati abantu bakubanja ebinnya ebulindo. Abeekasokoso bakubanja enguudo sinnime amafuta tulina. Abakozi abajja okukola beetaaga amafuta okugenda okukola service delivery. Buli wamu bakubanja. Nga gwe bakuvunza mutebitakola twamugamba ekinnya wali kimazeewo omwezi mulamba. Naye olinda ssente. Wezina hava Ministry ya Finance, bali ukebazi weleze, ate it's a process. Zibazi zinzo kumala wiki namba, nga temuna zifuno babiri, nga bazi kiria linze. Ili oba wiki 3. Yeah. Ilache nkugambia, nti yaliku system nga bakula, kandi afetu wazi weleza. Zaji. Na henge elite ziri yo, bie muina bie nabili elektroniki, na mwe musa sule elektroniki, nti fetu waba weleza, na wano computer, aino genda kaa gendeko, supplier namba elichi, gundi tuwa musa sude, gundi na janga atamu. Bane sendeza nge mbanka sizira bayo, nga zarari dao wakati. Neneza COVID. Nazo zandiralira wakati. COVID yono ye ahimiri data mu kitundu kyo. Kira tugamenti kira nga president wa omola banga Kampala ne wakiso bimulumi omutwe. Gwe kira kulumizaawo omutwe saawe eno. Obateri bulwadde. Ebibuga byaffe bifuddemu abantu. Kireka afuddemu abantu abataka bonna. Abataka mu kireka bafu. Ababaddemu bweyogerere.
bafude bulindo bagenze kireka bweyogerere kyali wajjala ebibuga bifudde mwa buli lunaku ekireba de abantu abataano musanvu ekkumi abafa kati sente tolina ne sente sirina okikutooti awo onakikwata otya nga kakati kye tukoze kwe kwekolamu omulimu nga tukolagana ne ofiisi ya RDC kusaba bannaffe ba VHT kusaba bannaffe abasobola okwewaayo nga embeera ya nakyewa bakole batambule n'ebizindaalo bagamba abantu but short of that tetuyinaayo kirala kuba situsobola yaddobba wa amazzi tetusobola yaddobba wa masks nakwegayirira basawo baffe bannaye musigale ku duty n'obalambulako n'obazaamuko ku maanyi naye ate nange obulwadde mbutya otyayo kati hey, ugenda nti ngenda ntambula butambuzi mbandu otyayo emabega kao meya bannabyabufuzi badde bamansa sente nga balinga oba bamansaki teziriwo mu biseera ebyobulumi bino abakyali nabayambyeko ndabyo na rebose girinyaga byabyolesi waliyo munafu owene makindi ne kawali erubaga kawali erubaga n'abalala abatonotono gwetoyinayo tugabyeko naye era kitono kinda ku mansangano gundi nsano ku mazzi okay. Bajjukira twakava mu kalulu mwaka kavaamu kabawumudde twakakavaamu kituwa abantu ekyamazima tetukirina neza amabugo zitandise zituweddeko bakubikira n'osirika n'ogandi bane muteeke ye ebbaluwa ate ebbaluwa yaffe abantu baffe bamanyi bane ebbaluwa emaze etya wansi awo tokyawaayo emitwalo etaano meeya nti mpadde etaano naye nga yembeera gye tulimu era abantu baffe mbabuulira nti ne bakansala gwe mulabye nga tasobodde kuziika oba tawaddeyo obubaka mukkirize nti talina gwate kansala yafunye eki talina kye yafunye aweeyo ki meeya ku luuyi lw'ebyokwerinda yimiridde otya mu kira munisipalito lw'ensonga abaana bonna bawummudde bali waka abazadde bali waka tulinamu ekigambo kye tutera okulya nze abaana bantamye waka ewaka wantamye saagala kubeerawo oyimiridde otyawo ha ekizibu kye tulina ekisinga nti maka mangi gatabuse olw'abantu nti basiibawo nga n'ebyokulya byakekuwa wali byakulya taata asibyewo maama n'abaana maama asibyewo n'abaana mwenna temwamanyira kusiibawo kye kisooka ebyokulya tewali ebivaamu nnyombo abaana bafunye embuto abaana abalala tebajja kuddayo ku masomero kuba batambuza ku bumasiki n'afuna kasente n'abasomesa nno tujja banoonya gye bujja nga situkyabalaba kuba bakozeeko ku bubizinesi obulala nabo ne bafuna ku sente tebajja kuddayo masomero Katonda kyakyatuwaddemu nti ayagala nnyo eggwanga lino erya Uganda ekyo nnaakiddingananga kyekyengera ky'emmere emmere weeri ettoke liri kakaaga n'ery'enkumi ettaano ewaffe ekira gye njogerera osobola oddifuna n'anansi nnyingi n'emicungwa naye n'enniimu bino ebyetaagisa ennyo nabyo bingi ate biwadde ku bantu baffe emirimu era nkubiriza buli alina kasobola okutunda aveeyo akakole ki akatundi akatundi nkubiriza abazadde abaana kati tulina baawaka abaana mubakubirize bakeere nga bakole emirimu nasomye ka article mwami president wa Kenya ke yawandiise Uhuru Kenyatta ngaakubiriza abazadde nti otuntuza omukozi gw'ozuukusa mu matulutulu n'ategekera abaana bo abaana bo ne bavaayo kulya naye olw'otendeka omukozi y'omuwa sikiiru eza survival ne bw'alibeerawo mu maaso ne bw'aliba afunye musajja wa kufumbirwa agenda kumufumbirwa ng'asobola omulabirira asobola okukola emirimu naye n'omwana wo gw'oleka awaka n'omuleka mu buliri nga yeebase n'azuukuka ku nnya n'alya buli tayoza yadde engoye tamanyi yadde okwoza ndaweya oyo omutemeddeko ettaka oziiso owuwo oli mukumutuntuza omutendese nakaagadde nnyo okuva mu pulezidenti wa Uganda era nempita abaana bange bonna ne mbagamba pulezidenti wa Kenya batengambye waaki wa Uganda tewekubagiza nsaasire yetasobola kyogera tatayinza lwaki
Atubuja tubulidde mwana mpasta yafunyeyo pasta mnyumba. Yafunyeyo msumba mwana. Kulo bakuziza amazali waga mama. Seda biachengira jibali. Taita ina tabu yona. Na inga amba fabana ababuli jo. Ila abazali abana ababuli jo. Kupanga nze nawe hajali. Titumanyo bawe abana bafewe bali kulira. Tuliba wetuli. Yobane bwe tuliba wetuli. Tituliba tusobolo kubagabirira. Ne akakisaka nebi gambo bie tubagamba. Ebitalibi alususu to. Na inga biba igiriza. Nga biba rumia. Kwe kubate ndika mbula mbwe bali beira o maso nga tetulio. Nurecho, nasimye nye chitutu chavude mu president. Owe gwanga atenga achaa savinga. Nga ata abuli rafi. Baba ganti baba uli rilo wabobo. Ngoomu na kukutuwa kumkumula. Okay. Nurecho, abazade mba kubiriza mkuma abana. Security ejira neta bangu kamu yono ulira wano baseo muntu na mgongo walibatao mchalo mba msovi yako niba muta. Na kweze chileka waliwo mvubu kumu yimbi na iba muta. Na ya ate mbeleyo tujisuvida mumbela buheti. Nduwaji mjisuvida. Kubanga abantu tebakula tebaina chakulia omuntu alozo mu uomu oyomu tonu kugwa mune mbulago tibwe na mujako chino. Na afuna chino. Kumitano zikusomula. Zikusomula. Na kasimu kakusomula. Mm. Kati abalala. Yeah. Be katanki debida galala gala. Haite mulu naku. Bianyuabi mubuze. Mbeira. Asobolo kuita mulu naku. Kakati abo nabo. Nabo kategori webali. Okay. Ata abantu bafe. Mubitundu. Baba manyi. Abantu abe mirundi ejisinga. Tebavayo misana kuba confidence. Eba yaka. Bavayo chirone bakole ebikolobera ebyo naye abantu baffe tebabogera nti makaga agundi muli mu suspect omwana oyo anywe njaga omwana oyo ayinza okubanga mubi omwana oyo ayinza ate nerine gwanga teriyambye bantu balina buzibu bwa biragalalagala kubanga obulwadde obwetaaga okuyamba biragalalagala ebiragalalagala bingi nnyo twetaaga rehabilitation centers okuyamba abantu abo Okubadabulula n'okubadabiriza. Banji olw'embeera eriwo. Naye kati bwe tubakwata, poliisi emutwala mu bbanga yenna ayiika musaayi nga bamutwala emulago. Bw'ava emulago bw'awona, baga nti mulalu nga bamutwala e Butabika. Naye ne Butabika bamuwa teri nnyo mmere nga naye bamutanga akola ki? Kakati omuntu oyo abulira ddala mu nsi takyayina point of reference, takyayina amwagala afuuka wa bulabe. Kuba alaba ensi temuliiko. Yes, eriye n'eri abalala. Twagala kumaliriza pulogulaamu eno mmeeya. Ku lulongo omukulembeze w'ekitundu kya Kira ne Bannayuganda bonna okutwaliza wamu. Gavumenti ekoze etya okuyita mu mbeera eno nga tuli wamu? Okusooka njagala okwebaza omuntu wa bulijjo. Abantu ba bulijjo batuyambye nze nalwalako emabega awo naye ng'abantu bantemera eddagala ery'okweyoteza. Njagala nnyo okwebaza omuntu wa bulijjo kubanga nze namukwano gwange yalindeetera yeyasookera ddala bamuyita Sebaggala awo mutabani wa muze yairand sengenda awe bweyogerere. Nanga munaye weeyoteza ojja kufa. Njagala okwebaza abantu abo kati bali across the board buli omu ayambye munne. Njagala okukubira gavumenti yaffe omulanga. Nti ebeere nnambulukufu. Ebeere nnambulukufu mu buweereza bwayo. Sente ezo eziwa abantu nga zikyalina kye ziyinza obbayamba. Olwaleero lwe ŋŋamba. Olwaleero. Ezibawe lwaleero. Baba ndizifunye ejjo. Nga zikyalina amakulu. Amakulu gye bali. Nga tebannatuuka ku pointi minyo. Nsaba gavumenti eyongera amaanyi. Muloko government. Kuba fe government ezitukirwako abantu. Omuntu alwalidde ekireka tadduka mulago. Asoka kudwaliro lyekira. Tetuina maanyi. Ani yagatwa. Tetuina kyetwayongerwako kuva ku bulamu obwa bulijjo bwe twabeeranga nga tetuina COVID. Kati waliwo COVID twagala tuongerwa amaanyi ag'obuyambi obwa ssente n'ebikozesebwa mu malwaliro agafa agasookerwako. Ne sente zaffe gavumenti evenga mu kuzitwala. Tuzegayirire nga bwegayirizo zijjayo kujjokolera abantu. Etufugire kuziriza etuwa. Eziri conditioned demand zino twaba wa muzimbe mu eddwaliro. Zino twera twebaza. Zino twaba wa muzimbe mu essomero. Naye zino zenona. Etukirize. Tusobole okukolera abantu. Okay.
Sasira nnyo bakadde bange mwenna, mikwano gyaffe, mukadde wange Seeka Kakande, wagureta mukono, yafirwa naye omukyala, musajja omukulu ng'oyo okuviibwako. Naye abantu baffe bonna baviiriddwako abantu baabwe. Jamani Kasita yagenze. Jamani Kasita. Yewe mmenyani olekaani. Naye inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Amin. Allah abasaasire byabasoba ku mulamu obw'ensi. Abatuweere ekiwummulo ekirungi eky'emirembe. Naffe batusabire gye balaze, embeera gye tulimu si nnungi. Omufu akukwatira ekifo. Batusabire tusobole okukyusa ku mbeera eno eri eno. Uganda ekyuke muko. Jeno eri tumina yagala ekyuke muko. Tuje yagalire mu yatandise. Jeno. Te. Yayogedde. Tewabi olidde. Ebyo mbya katemba. Naye nga njagala okwebaza bonna abatulabye n'abatuwuliriza. Sebo njagala okwebaza okunkyazaako ndoza gwe mulundi ogusoose. Amina meya. Bukyanga odda mutema. Pangula kalulu. Bannakirambe baza. Okutya kwali kungi ate nga kulimu n'okutiisibwa kutiisibwa. Naye alhamdulillah boxi ku 19.95 boxi 19.92 naziwangula. Eyo mandate ya amaanyi nti bannakira bakyanzikiririzaamu. Wevu go wajifunamu. Era neyama alhamdulillah. Era neyama nti nja kubaweereza n'obusobozi bwange bwonna era ndoza emirimu mugiraba egyali gyateekebwako edda ssente gitambula matala tuteekayo. Sabasajja Kabaka tutaddeyo nguudo tukola, mifulejje tugitereeza tugizimba, bitundu eby'enjawulo, ebiraka tubikuba. Tugezaako n'ebyobulamu. Waliwo eyangambye kamwogereko nti meya temuyinza mmwe kuddira ssente ezo ze mubadde muteekamu bigoma na nguudo muzikyuse abantu bafa muziteeke mu malwaliro. Naye mu mateeka tetukkirizibwa. Ezo ssente zaateekebwa ku ekyo. Zagenda dda ne nannyini zaazirinza okumusasula abajja tukuba mu mbuga naye sabo neyanzizaneyanze gwaza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatu. Mukwano gwamwe olunaku olwaleero gwe tubadde naye meya Mutebi yatambulira awo mu Nuupu yagira mwambuleera n'agibika ku mutwe kakkana nga bamuyiridde akalulu n'akoma mu ofiisi. Mwamulaba kema begira kusalamu TV nga ali mu general cleaning mu Kirekawo. Ndoza mu bikwate biremo koma ambisera biri bya kalulu kuba babitugama ngawo. Mumulese nja koma mu kalulu awo sebo ja kubosoza salamu. Ero ino okudai bulungi bwansi atambule. Kola nga bosola. Insha Allah. Kulwa banange bonna bwe tyo bwe tubadde olunaku olwaleero. COVID gyali. Munabeko mu ngalo msanitizinge. Mwambale maski na ddala ng'ogenda mu public. Kati empaka tusoke tuzijewo. Tuulirize n'okusaba abakugu baffe mu ggwanga nti mubeeko n'ekyenjawulo kye mutukolerawo ko tulabewo ekyenjawulo nga mutugamba nti atonywa mululuuza nywamukawo oba sekula ebijanjaalo bw'ojjawo kino ozeewo kino kijja tukolera amakulu era ddala mujja kusigala nga muli bakugu. Erinnyanzaagi Kasujja Ibrahim Ali Musini Kalisa abaddewo Akiramule Junior n'abalala bonna beera bulungi. Assalamu alaikum.